nazo kubanga zitakusawa 12 za lero natubabuza ku mwinaba live Soul TV najo sinzira natukulisa mu weekend tusubira tu weekend yabadde nnonji nyo lero ziri 25 mwezi gwo musanvu makugwa 2022 etubali naku satu zoka ogende bugembe wali ku lunaku olwokutaano atugamba eteeka teeka zonna naziwedde bulungi tekikala tuno nnyo maasaawo natujja agenda ebugembe tulabe bannaffe wansuze watya eteeka teeka eryetya twalengera ku lwomukaaga ne sande ababaddeyo mwalengedde bulungi nnyo twagenze bupadengo twagenze buli wamu okwongera okukatiriza ensonga ya Friday nze Muhammadu Wamala balaika bakulamuseeko mu musunsuzi gwa leero tugenda kwogera ebintu bingi asuke bakubuzeeko tulabe batugenda okutambula enkya leero. Sasa ni sena bwire bakulisayo abantu seko masinzi zo kulunako olwa Sunday kulunako olwo mukaga ne kulunako olwo kutano mwe bali kubanga mwala biseko masogo mutonzi nsubira ntisabbi kyegenda kutambulira bulungi sagala otye guma damu amanyi tugenda kuwangula embere eno ne wankuba deringanga ekalubye muko nawe bwe bange ekalubye ngeringa lusozi gwe fuka lwazi tusobola kubanga tuyitawo kwagaliza sabbiti enungi ejudde omukisa mukama Katonda kusobozi so kubanga ate otuse emikono kwebyo byonna byotesetese okubanga otambulirako ngabuli kyoli wankizo okwekomera ku program Omusunsuzi ne tuandika nawe gwatfula nambe mu nafetu gama ntwe wao tuyamukoreza keto nyeke gwake nenga mumbera yemwe gena masu mugwanga fukamira ko usabe enkube birenge eto nyako kubanga embera yo etabuse njalani ya mwadaka tebe chagena maso emiro tujulira bitundu bya ebenja olonga tugenda okubira abakitegeza ki tweta go kubako nokusaba okwenja ulo okusobola okulaba nga mukama Katonda tudiramu akirizo bagana nti echi yachi le chigena maso boli ya Uganda tubeda tucharudo kuchiraba mechi banga chitani so kubanga chitambula go chitatenga chichagenera dala maso tegeza ki fukamira ko awoli saba ko twina chogenda kuvaa ko mikono jiwanike atwekakanye ebisobye ntebiganye mbuli mbera amukama Katonda tudire program Omusunsuzi nakuwa mande good morning na inga bitundu ebyala byabadde bifunye ku nkuba actually mu week eyo tugamba je tukubya amabega ebitundu ebimu bibadde bifune nkuba kakati mwabali mbitundu ebitana bakufuna ku nkuba noza mweta go kusaba to kukira ko kubalala kubanga neno mu Kampala sabiti ewedde twafuna ku nkuba kati ategwa obanga oli mchalo twafuna eriwo tuhakale ka waliwo waliwo kagiza katoto era yana kai kakakanya ko kubugu mukati we kabanga kajeno mu Kampala nenga ategwo liye yo li mulimi ajoli yo inesonga rachi wandibadde weta again kubanga tenajja atefe wetu batusabire dakika 30 go yongere yo kozese sawe mu nogedde bubi ato ogedde bubi sala chini kale kuno nyo zezimo ku nsongeze zino kubanga sabirwa na ku lokutano byonna byonna bitambula bulungi na dry spell etambude nyo bitundu byegwanga ebyenja ulu atuka byonna byonna Katonda ajja kuba awulira okusala kwa fe byonna byerenga bitirira bulungi bana fe abentebereza y'obudde batugambye nti omwezi ogujja enkuba ateyinza okutonya ennyingi nnyo naye naboda tobane nnyo kubanga batebereza butebereza akubanga chewutebereza obatu kisubira ndi katucheka kasabulungi kitegezo inzo kisubira mu bungi ne kijanga kitono obo butabereyo ddala omukisubira kitono asine kibera na chingi wala basoma rada ne bagamba sinzira kumbera nga weather boy tambula tulengera heat wave ziri mu Bulaya tulengera mu Faransa Spain Italy ate wabwe kikambwe nnyo obuli abo kigeraga nyamu gwanga lya Uganda ogama tuba tukabya kajanja naye nga byonna sabiti chance bulungi ne tusubira tewali nnyo buzibu bw'amaanyi bwabaddewo over the weekend unlike yaluli twagenda okuvaamu nga ettemu lyalimu mwalimu okufa kw'abantu mwalimu obubenje naye so far so good tusubira nti abantu bavuddemu bulungi era tujja kwongera okumanya weekend bwe yatambudde mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo abantu ebibaluwa ebitambula ku social media ebino ebyo byabagundi ebitiisa ebyominanasi na waraji ebibaluwa bigamba bitya ssebo ebibaluwa bigamba nti leero nakulera 25 mu shutdown ya 2 mu 7 2 mu 7 abantu bava wakagenda kukola okwekalakatsa ogenda okubeerera okulisaekirabyekoyo kitambula all over the place bitambula bino bikyabeera mu gwanga za polisi yakoze kyamanyi okuvaayo n'okubanga ekakaya bitambula social media temugenda kukola embeera egenda okubeera yakatubagiro mukenya temujja simanye Kampala temugenda baamaduuka temugulawo nfiki ndoozi ebyo alibikako mu nsonga z'okulonda 2 mu 1 abantu nga kalulu by then wekali kawedde era byayitingana webityo naye tubagaba na Uganda mugende mukole ebintu bigenda maaso na social media polisi yabagambye nti
abeno nyeza byawe ni Uganda limu ebintu singa ndogunto tukulia wefanza kama fridge ya maji sebo ngali serious atisa kizaji tubagamba tademo ruswahili yao kajubono wawa atika sosha demo ruswahili banaka abantu sibagamba kwekalakaza naye no reality ku social media banafe abatero okufulumya information bwetyo ku bipapula obo okwogera bakomoko okwekalakaza tebajja physically ku ground kakati ebiseera ebimu abantu abamu bafollinga victims of ebintu byabalabye ku social media oli ayinza okukungana agamba ku saawa nnya tusinkane mu kifo gundi tulumba gwe n'otambula n'ogenda naye nga bo bakola ki wano wetwali mu kalutu ina bannaffe abeekalakasizanga mu mawanga amalala agali ebweru naye nga bakomooka nga mu mawanga gaabwe tobalabako yadde nga baparedinze so amazima gali nti embeera gye tuyitamu akadde kano buli muntu ayita mu kunyigirizibwa sibagamba kwekalakaasa naye twalaba bannaffe mu bitundu by'ejjinja bali ku nsonga y'emu si weewaawo okwekalakaasa si kye mbagamba naye abakulembeze baffe nabo bateekeddwa okumanya nti embeera gye tulimu akadde kano abantu bafuuse kyesirikidde naye nga mazima gali nti waliwo ekyetaagisa okukolebwa batuule wansi balabe amafuta ne weganaavaako nnusu bisatu kijja kutukola bulungi omuntu okubanga atudde nga takaaba titafunyiza mitaafu takoze eki tekitegeeza nti alina kusoomoozebwa kwakola ki kwayitamu so bwe muwulira oluvuuvuumo bwerutyo njogera n'abakulembeze baffe bwe mutandika okuwulira oluvuuvuumo bwerutyo tugenda kwekalakaasa ate nga ejjinja byaliyoko ate nga kikabonera akalaga nti ennyindo ekyanyigirizibwa anti okukuba era ndowooza n'oyo yagenze maaso okukola ebyo baali badde bamunoonya kusanga gwa treason wagala kulya mu nsiru kwenga oyita mu mbeera ebyekitingajingiebyetaagisa gwe sigale wakaobubwo okwekalakaasa kyeki kulaga butali kimpeewasemateekaovaayo n'ogamba nti temujja kukola sigeza olinya eddembe ly'abantu abateekeddwa okuba nga bakola goba togenda kukola sigale ewuwo ekulumira ewuwo ane bw'ogamba nti weare shutting down the country kitegeeza ki kale language eyakozeseddwa tukiriziganye nti mbi olulimi olwakozesezagosiga makubo amatufu ge balina okuyitamu mu kusaasanya obutaminga obwo abateekeddwa okukwatibwako ku byenfuna oyo yennyini yakigize agendako avunaanyizibwa ku byenfuna mugambe nti sebo embeera ng'etabuse tokuma muntu mulala muliro kusobola okulaba ng'agenda mu maaso n'okuba ng'akola ekyo kubanga olwo gweyinza okuba nga ekunyiga ate nga olwo yagala okuyisawo eddiiru ye embeera sebo kakati obuzibu bwendabye mu kintu ekyo ebigambo ebyakozeseddwa shut down temujja kukola biki ebyo ebigambo byo bikangakanga kati akadde kaneno biyinza okubanga bigenda kufuuka topical discussion naye nga key issue here is okulinnya kw'emiwendo gy'ebintu abakulembeze muteekeddwa okubaako yes tekiri wano wokka ne mu Kenya gyekiri what happened to their posho kasoli waabwe baamukola batya ne Rwanda gyekiri amafuta baakola batya Sri Lanka babadde beekalakaasa juzi wano ensonga zibanyiga baakoze batya amafuta gaabwe baagasazeeko n'ennusu oba 20 ate nga babadde mu kwekalakaasa wano nga tebakola gavumenti nayo ng'eri awo offices zizo nazona zitudde naye baasobodde okubaako n'akatono ke bakola ki ke bakola kati key point here is okulinnya kw'emiwendo gy'ebintu bino ebigambo ebirala ebisigadde shutdown biki biki ebyo bikyamu siriwagira Kenya bamaze kuyisa butambi anti tebabulinze amerefuje bavubuka banange bwoba oyinaawo osobokitenkanya gendo gyeyakawoko ebibozi byebyo ku social media ebyabantu abajingajingaambatitoleka social media omuntu atambuza bino ebintu atudde mukaruumu ke bwati kyenkugambye nti bo beekalakaasiza eyoaukunge yandibadde wabusitema nedda sebe obusitema tuikaleko tuddukira kenya abatubere sirias embeera buli omu emunyigiriza mu ngeri omwenjala twalengedde amasomero agamu olwede gaggaddewo before official closure eya taamu ataamu ajja kuggalawo nnaku z'omwezi 11 omwezi osaasira amasomero naffe abazadde tusaasire abaana babaza waffe beetaaga kawunga abazadde bamubaatitano twitter nga taamu egaanye embeera egaanye ne tutuula butuuzi nabo ne tukkaanya ne mwesondamu akasente ne batugamba abaana kye twaprojectinga okumalako taamu tetwasobodde
network wate kwate ati olebe semerero lwacho gamto lisasira budget yakaunga jukubironga tamtenda bakutana nga mati abana bennina baje kulya kilo kwezi tebijanyero bwebiti bichituka katinga wechiri niyo muzazi tagenda kunyega kuongeza sente ati agala omwana wali atuagenda okuza yabana nga bali basasula mitwalo 15 kati basasula 25 neri kwa ya mensize basa aonga kaunga kasente anti luli akaunga kalinga ku 12 nga tusasula emitwalo 15 kati kwe twaddayo obaka ali ku 2-10 yawo ne batusaba emitwalo 25 kati sawa zino wekabanga ka 10 nyamu 2 kitegeza kali ka balance mukyasobola kuongera ke mirala 10 hata akasente bayita tuina kuguma bugu mwana wangu gocha mweja tushimaye ndozo mzadde bwe bana kwa sachulanga yeyongeddemu ndozo fena tuberenga tukanya bukanya ate kununo na masomero gongeza mu luumula kuba tuina gabaddenga nakaja njanga gamba abaana first term eno muumuleyo weeks nga 2 naye nabalabye nabo bayongeza mukakadde amagumba akyo nti embeera yo yadde tumwenyamu sinnungi abe kikwatako ndowooza yokoli ya maanyi sobola okulaba nga bakone kyebakola ku side zonna sobola okulaba nga buli kimu kitambula bulungi tenayagadde nnyo eddoboozi lya mukulu Fred Enanga yagambye nti ekikwe kalakaza siyinza okubeera solution wabula bekikwatako baba yino okutuukirira eddoboozi libeere ngaaliwo likika than kuba kwekalakasa twakulaba baganda baffe baafiira obulamu bwabwe amakubo bagookya ebyentambula byayonooneka bizinesi zasanyalala so alina wagenda okwekalakasa manya nti akupushinga ogenda okwekalakasa yajja kusigala ali yankoko ajja kusigala abaana be basoma ate gwe ali ku front line atali nayo ajja kubanga nsanafu nti ye nsanafu mukama waza abeereri mu kiyumba zone zeetala mu kkubo ne bazisaanyaawo kyo kiba kisigala kitambula ezisigalawo eziba zikusekansa zo zigenda maaso n'okufa so muvubuka munnange eddoboozi ly'okwekalakaasa si yeyinza okubeera solution wabula tubanga tulina kye tukola naddala gwaza atambula n'okumunya tusunsudde ebintu bingi tekiri wano okawoka tubyogedde kuva ku dina d era tuligenda kubyogera so embeera teri wano okka twegumiikirize tujja kutambuza obulamu kati ndowooza abadde agenda tutwala amaanyi mukwekalakaasa gwe bamobilayizinze akwata asambula ekisambu nga bw'alinda enkuba etonnye wali omuwezi ogujja mpolampola balitunda ne bagula booda ayinayo kyayina kuba betwogerako bamubigu abasinga asambule mpolampola nga walina sizoni wali okutandika alime oba agenda afune mpolampola nzo funa omulimu oguli kazo amaanyi ago sebe gogenda okukozesa okugenda okukasuka okwokya ebipiira kola ebintu ebyenjawulo osobola okukulamu ekintu ekiri productive okusinga ndowooza ate okutwala bandiwa gonna eyo si nnungi tugende tulumbe anakyo ndowooza abavubuka twali bali tuyiganye mu akalulu akaakagwa banyinya abaana bakyali mumabega emitayimbwa twalina ne gundi ya kanokiza kano kayitirira bwogerageranye na by the way nakabesigi nga bwobyogedde nti ebiseera ebisinga abantu booli abo babakulembeddemu enteekateeka yogenda maaso netukola efujjo ngaffe abavubuka at the end of the day bakadde baffe betulumye emitwe olaba mukadde wakaba mama wakaba omwana wange tata akaba omwana wange ninga to boli awo abakulembera muzi front line ogenda okulumba bo beyagala so ndowooza osoka noddako emabega ebigere nga 5 webuuza tere nnyo okukozesa ekigambo webuuza okukojjawo omutima gwoba ng'oli muvubuka mulenzi nga nze bwobanga oli mwana wa buwala nga fede webuuza okusenga senga omutima gwo mbuuze naye senga kino kye ngenda okuzza ko kifaanana kitya nti ngenda obanuka so tubyogera olwokuba nti gino emyaka gyaffe giteekeddwa okubanga obaoliawo gigitunuuliddwa mu biseera eby'omu maaso ate betugenda maaso n'okubanga tubitemirako ettaka nga mukulu wa mwala wagambye olaba nti amaanyi gakuwala awala halisi kubamu omugogo oyinza okuva nga ne gavumenti yakyuka bw'ogenda kati oyinza okudda nga gavumenti ekyuse emyaka meka gino egisigaddeyo emyaka esatu ena naye oyinza okudda gavumenti nga 3 zikyuse gye bakututa okugenda okutereeza okomewo amaanyi gakendeddemuko ate bagita correction center ebweru amakomera gaali bagayita correction kubutereeza butereeza kujjamu bali ba correction correction center obeera okyami bakutereeze eno rehabilitation center baku rehabilitating nga mpolampola naye amazima gali nti kantandike bwenti bannayuganda sibatuma kugenda kwekalakaasa kyekisookera ddala sibatuma kugenda kwekalakaasa
Naye mukuru wa mala ne Faruku bogedde bulungi nnyo nti fa abavubuka tuteekeddwa okufuna ebyokkola. Wakiri bw'oba ogamba nti sirina kapito gwe ngenda kuteekamu, olina kapito ow'emikono, osobola okunoonya gundi, bwana gundi n'omukunyiza engoye, tulina abanafu abalina enjala bwe ziti, n'akuwa omutwalo gumu, ebiri, esatu, bw'okuŋŋaanyayo etaano, abeera kapito waki ow'okukola. Naye era nzirayo eri abakulembeze baffe bannange. Mu mbeera eno gye tulimu ey'okusoomooza akadde kano, tuyina bannaffe kuba bw'otunuulira abantu abasinga obungi mu kibuga Kampala abeeyiiya babadde nga mu mbeera ya kutembeeya kye kisookera ddala. Eyookubiri abamu beenyigira mulimu ogwa boda boda. Akadde kano we twogerera bakwatiddwa n'omukono ogw'ekyuma. Tebamanyi wa wakudda. Abakulembeze baffe bulijjo bagamba nti mu butale waliyo emidaala abantu bano gye bateekeddwa okugenda okola ki okutuula bakole. Abantu bano bagamba nti batuukayo ng'omudaala guno eno mu booking oyina kuyita oba mu balandiroodi oba mu bakipangirizi oba ba bulooka nga bataano. Omuntu agenda okutuukayo nga one either omudaala waliwo gwe baguterekera tagukozesanga oba nga akasente kalina tekamusobozesa oba si kyo bagamba nti ne structures ezaateekebwawo embeera yakozesebwa oba ati akirimu tasobozesa bantu kujja eno kugula. Ekyokulabirako akatale k'ewandegeya abantu bakafuluma ne badda wali wabweru okugenda okutunda kikyengezaako gamba. Timu mbeera eno nga tugezaako okuziyiza abantu obuteekalakaasa, one tuteekeddwa okubateekerawo ground ey'okwetakulira basobole okubanga bafuna ki akasente kaabwe. Oli afuna omutwalo ogunaagula sabbuuni. Naye bwe tubanga embeera nkalubo, omuntu akedde ku makya atambuza bigere talina kaalidde talina kanywedde ajje mu kibuga okutetenkanya omutuukizza ku kibooko, bwe mubeera mubagoba tetuganye fine we bali bali illegal according to what you say. Naye kyetaagisa okusaanyaawo emmaali y'omuntu. Ongambi wanotokolera woni nechigali cha nanansi. Chikuweta agagwa kuchiunzi keziri mubaketi yeziri wazo nazo nozi yue atoma lontike kuchimotoka. Echi ebigali baba nyo biko nane babi jake mipira, ne babi pangu labio nane babi onona. Honestly speaking, bwenzira yonta andikirewa na uli anokuuli nanti ateno neno mubialo wansi. Era directive verie ya ita anti abatembei abamumbu benyigira mbumenyi bwa amateeka chavira kabala labo nokosebwa na yoba gubwa. Kakati abantu baneno betugamba anti temwe kalakasa. Ekibuzo kiri nti tubateereddewo mbeera ki okubasobozesa okwetakulira basobole okubanga bafuna amafuta agakasanvu. Ababoda boda nawulidde bagamba nti sale tagenda kwongezebwayo era kasitaana gwako embooke egenda kutandika okunyooka. Ezensonga zikyali awo bwe zityo tulaba banaffe RCC, tulaba minister, tulaba road mayor bonna tebanaba kukkiriziganya. Kaakati ffeeno ng'abavubuka tebanaba kutabuka mubateekeddewo mbeera ki kubanga ekireetera omuntu okulaga obutali bumativu kubanga sente sirina wenzijja. So ekintu ekyo mukirowoozeeko abateekerateekera bannayuganda abantu mbateekerewo ground y'okunoonya sente ate awatali kubanga batulugunyizibwa n'okuyita mu losses bwe zityo. Manyi kye kitegeeza ng'omuntu afunye emitwalo 10 nga ye capital n'agamba kangende nnumbe n'akomawe wakataleseeyo kawunga taleseeyo manda naye ng'emmaali yasaanyiziddwawo. Akisambi yonna gwengaali eyo tosinzira wakaawo nogaa tugaddewo eggwanga. Ebyo nabivumiridde dda nabiganye. Gambwe nye tugaddewo. Anti kakati obuzibu bwe tuyina nti okwekalakasa ng'okwekalakasa tekyandibadde kibi yemu ku ngeri gy'osobola okulagamu obutali bumativu. Naye kakati wano mu ggwanga lyaffe Uganda ebintu biri bibiri ebikyasinze okukyusa trendi y'okulaga obutali bumativu obwo. Kubanga aneno batugamba bwe mba nkutte ekipande kyange nga ndi peaceful teri ayinza kunkwatako. Abesirira nga bo baalinga mu biriri bya pulezidenti mu bikingo balaba tebalina kye bakola ki kye boonoona. Kakati ffe obuzibu bwe tuyina wano mu Uganda problemu esooka bannabyabufuzi. Politics yayingira nnyo
mumbera z'abantu mu oli okuvaayo okwagala okulaga obutali bumativu mu kino ate yo munabya bufuzi akiraganga kadala akebyobufuzi ekyo ne kifuula okwekalakaasa mu ggwanga lyatu Uganda ekikyamu nti kaakati ate nono wa politics bwakibuukira bwatyo naleetawo embeera eya temukola temutambula twonoona bino tubba bino tukoze bwe tuti awo mukuuma ddembe ayingirawokibookoka walina okuwolera essense ey'omukaaga zolina nti adumi de front eno okugenda ye tukasuka ejjenja liruda wa tulina yenga tukasuka fena bwe tukasuka fena kibasigeza ati okwekalakasi kumugenda abamu babaamu katejukirawo kotuwaaka bono mukasobya bonanti bagenda kuwata bipande anti awe wali obuzi chekiri chengambi ya kipoliti kuna kuenza kuwa kwa mirembe ngungami ya sigale waka anti kati ayagalo kwe kalakasa tambula bibio ogende nzagendo kuno nyeza abana bange kafiza kasiga deyo ndikange nene eti tinkanye ntunda katogo kange bungama anti ze sigale waka chume sigeza anti tewali kekabuni na kalaga anti siku wa mirembe abate kaumbele lawlessness diagendo kuja akunga abantu mkubwa bakube baba nyaguru reba kule bintu byekijinga jinge ebiteekawo embeera eyokutobola eddembe ly'abantu tenza kukiriza government bintu bwe bitogenda maso security n'abantu bonna bonna abakuuma ddembe mu ggwanga lya Uganda ebikolebwa oba wa senta limu mateka senta gobeera bachalema wajja bakube emigo tokigeza tulibubi naye tulibuna tugumemu ndowoza ate kisinga ko kubaba nakwata ate noba dojja ebibili byo badoga ati kale nziza ebibili waka nziza mutwalika kubana kutwala ate mukorokoni kinabera kitya gwaso akyaso ofuna ucho ofuna wo ate mumbeera buba kutabangula no gogama ati aje agenda kuli nyanyanya zo magendo kubera nga asatukira ku police bwe namugobaganya era ajja kuyita munyanyazo ajja kuli nyango yezo bintu bya kijinga jinga ndowooza tulime kubanga tufollowinga buli kimu ekigenda maaso ebigezaako andaki kikatubawo essuubi nti amuwanga oboli agabadde gakutta embeera gatuse ne kukkaanya kindabeko omukulembezi w'eggwanga erya South Africa wa Ivory Coast naye bawulira essanyu ku nteekateeka ezaakoleddwa nti kasoli nengano nebyali bade bichasibye okuduvanya mara bakuru bano okukanya ikintu kigenda kubanga obole okitambula cheta so twise mu mbere yakazigezigenga abazi bajitubulira buli mujamanyo obuli mu Uganda so kino twisubya kya kisera busera ate kitaliwa singa kibadde wanoka cyane bade ndoza kitegerekeka naye bo kibanga kiri global tekiri onamwange ni fakiti agaba zungu gafuka midde je tubaye tujobu ya mine bafuka midde olaba ne UN even yeso ne government ya tugenda sinema na basaje bate mmere bataka unga bate engane berenge tambla in fact narabye Lavrov Sergey aliyo Egypt yes ne mu Uganda wanagenda kujia yeah. Alaibo tie tugenda okubanga ino isaba minister wa foreign minister wa Russia twishigeza anti esubi weliri atikizo bagana anti nabo tufuna mu ensimbi kubanga 40% engane ejja mu Uganda ejja mu Africa izimu kungane ziva mawanga kushibashigeza anti nabo katibate mampenda engane tuka kete no bagala nsimbi nokuzawo mukwano gwawo mwe so kitegeza si embera yedde tunyega tukirize tugane akomando kabade katini mumbera yonna kagenda kudda mukageje mumbera emo bendera kirizo bagana zenyine sube ne ebera ne sube ya endagale ya kusibwa ko mukono ku lokutano na ira bakuru tebe tunulako ngawo bila ku meza ne mwe ne siganye biwandiko omu yali side yeliye wala na inga mbyo nakale bakanya agaba it is okay black asebulewo engane tandiko kubera nga etambula green etan kasoli atambule ebijimusa bitambule nengane etambule kyo kigiza nti awe subi wedi Zelensky ne munafe Putin bakanya basi gaba agents bwe naga it is okay kino cho ekyo kubanti embeera eh ekyo kya byonna la fede go ad nola omutima nze fede kiribwe kiti cheneetaga pereza kuweleze kubanga arashe badega eh kati kwada ah ora Zelensky byakora it is okay endaga niya badde bweti olu nkulage ah lengera eh buli omuna wa unit awe leta ande bazuka tuwe na kati uwe niyo monafe na chingiramu na gama yani UN Secretary General Antonio Guterres naga it is okay tuluka kusawo embera yo na negotiation naga tujikiriza era tugenda kuuma kuratika unde eri neutral
nga tewali kuddamu kulumbagana oboli ya mbiyama ebitambula. No, that is okay. At least bitambule. Bwe kinateekebwa mu nkola mawulire malungi. Chali tuwali ngira basa bitambule. Russia, Russia yagambye nti twagala okutegeeza amawanga nti Russia si erumiza amawanga n'enjala. Nga abalala bagenda maaso n'okubanga bajweka. Kati nabo balina okukyeggyako kubanga kirizo bagaana. Enjala yemu ku bintu ebiyinza okuviirako amawanga okubanga ganyikibwa naddala ku nteekateeka y'obukulembeze kubanga omuntu waba talina enjala n'essubi erimu ggwamu tubyogera naye katuuka kasente essubi we liri okusinziira ku bigenda maaso bye tulaba amawanga amalala n'ebiri mawanga amalala olwaleero omukulembeze w'eggwanga erya Russia wabanga yes today nefact yesiminaye amawanga ga Africa okuba nti oba oliawo babadde bonna mu nteekateeka n'entambula ez'enjawulo kitegeeza ki nti byonabyona ebibaddewo tukirize tugane katonda jira kyatubedde ate ndoza ne Africa naddala Uganda that's why ndoza tuliko yadde yadde ko tusobola okubanga tuwa mata ona wali nosanga chali wo mukwano gonga bulijo nosanga boy ko namugamba omanyi nti mira ye kido noga ne wetasa nogenda ke wanaiba nakuwayo muogo nogenda ke wamuno nakuwayo kino so bino ibine atusangira mu mbere mu bendala yes mbera yo sinonje kirizo bagana ne tuine subi tulechi kintu kisinga kubanga omuntu wedde mu subi noba mu ne subi kakasa tujja kutambuza obulamu ekyo kijja kuba yadde yaddeko kijja kuyamba naye sofa tuyinza okugamba nti ebintu biri bibiri generally bitawanyiza ensi yonna akadde kano ngojeko banafa abo okubanga balwanagana tuyina ensonga y'ekyeya akadde kano eyo nayo nsonga ndala so kakati abamu ku bantu bayinza okugwamu amaanyi oboolyawo ng'abantu baneno bakkiriza tufuna akokulya naye ng'atetekana bakubanga kakolaki kati jjukira nti ffe waneno mu Uganda ekintu ekyasinza okutuyimirizaawo kye twenyumirizaamu bagiyita nkumbi naye kati saawa zino ogenda okulaba ng'emisiri egisinga gyakala omusana mugitirivu akadde kano ekyo still kitukomyawo gye tuli ffe ng'amawanga agayita mu kunyigirizibwa akadde kano tukoze tutya President Museveni ku mulundi guli bwe yali ayogera namuwulira asoma yiika n'eyiika z'ettaka ze bakozeeko projects ezaaki eza irrigation kakati simanyi oba ku ground gye ziri oba just zaali mu nteekateeka nga bazeeyambisa akadde ako bwe ziba nga gye ziri Mukama Katonda yeebazibwe naye akadde kano eno bannaffe abalimi nabo beetaaga okubakwasizaako one balabe butya bwe basobola okufukirira ebirime bisobole okusurvivinga akadde kano nga tuli mu mbeera ey'okola ki ey'okunyigirizibwa nti bw'otunuulira ensimbi yaffe eya Uganda buli lunaku yeeyongera okunafuwa kati kitegeeza nti akadde kano muti gwa sabbuuni we gubanga gwa mutwalo kasooli era ayinza okutuuka ng'oboolyawo akawunga kali ku 15 nga munnayuganda yeetaaga ssente zikagula bwe twogera ku balimi ssente ziva omwo n'asobola okwesasteininga likewise ebintu ebirala byonna so nga bwe tuteekateeka okulindirira abantu baneene okukkaanya abakulembeze baffe balina okutuula wansi batakula emitwe tukoze tutya okulwanyisa ekyeya kino kireme kubanga kitaataaganya abalimi omulimi asobole okubanga afunamu kubanga bagamba nti ensigo ze basiga mu ttaka zonna zaakaliro omu kati omuntu ataddemu capital wa bukadde nga busatu bukadde butaano n'okusoba asobole okubanga wakiri abaasuubira makungula naye nga biganye byonna kati kitegeeza nti bali bannaffe nga bwe beetereeza naffe no tuteekeddwa okwetereeza tuve ku nteekateeka ya irrigation nga tukozesa obucupa kuba tosobola kugenda n'ogira bucupa mu yiika nga 10 ez'ettaka president yagamba nti parish development model egendereddwamu kwasiza ku bantu abalina yiika nga 4 n'okudda wansi kati oyo alimira ku yiika 4 n'okusoba asobola okukozesa obucupa okuirrigatinga ebyo byonna byonna tulina okubitunuulira mu nsonga y'ebyobulimi Babusaleko msoro. Babusaleko msoro. Bantu nga basobola okuwa accessinga. Obucupa bwali bwajjajja luli. Waliwo oba. Oba kyambadde yali kayunga. Abalimi bali bagamba nti obuuma obwo baabubawa. Waliwo obumu nga bakusasulirako ebitundu 25 ku 10. Ate nga abamu ng'olina kupangisa. Naye oli bw'abalaabala mu ssente ez'okupangisa. Oba zaagenda okozesa okugula kino ekyuma amagoba gali wansi nnyo era basigala tebakyabwina actually mbu nga bulinga obwefaananyirizaako amasomero agagamba tukuwadde bassali boarding jangu osasula 70,000 gwe n'olowooza nti oba oliawo zibadde ndale nga ye actual what fees. Actual fees. Anyhow, twagala kuwummulamu katono nnyo tugyewo baka buno tugenda kudda ebyonna ebirala tukyabyogerako nnyo mu ssaawa zino ze tulina 12 paka 2 ez'okumakya katukomewo katono nnyo tovaawo.